Olunakulegulo, kochi etaputa semateka ya saziza mwaka wairo akabiri mutana akenkozesa ya kompyuta ngegamba nti yebachi zudenti akawairo kano. Kamala kabantu eddembe lyabwe ery'okwogera awamu n'okwetaaya. Okusalawo kuno kwakulembeddwamu amyuka ssaabalamuzi w'eggwanga Richard Butera, olwo n'abalamuzi abalala ne bamuwagira omwabadde Kenneth Kakuru, Elizabeth Musoke, Geoffrey Kiryabwire ne Monica Mugenyi. Very happy. The Constitutional Court unanimously, every member of that bench said it was unconstitutional, it was illegal, and it was ambiguous, and it had to go because it is an affront to freedom of expression as enshrined in our Constitution in Section 29 of the Constitution. Okusinzira ko yaliko omulamuzi wa kooti ensukkulumu era yaliko minisita w'ebyamateeka Professor George Wilson Kanyihamba agamba nti ensalawo y'abalamuzi yabadde entuufu nnyo nga n'ekyasinze okugikakasa kwe kuba nti abagisaze bonna tekuli mu lyake. Kubanga bagisaze mbateekamu ekitiibwa. Abalamuzi abalina the Deputy Chief Justice Richard Butera, Justice Kakuru, ne Justice Kiryabwire. Balowooza ngange omuntu ngwaba ng'atali corrupt akozesa amagezi nga bakasozesa nkiza nabo. Kiyumba nnyo nkiza nabo kuba n'ekisoni. Basaze Musango Bulunji. Kanyihamba era yasabye bannayuganda okuba n'essuubi mu ssiga eddamuzi kuba kati wakyaliwo abantu nga ye abatali balyake nga kale emisango gyakuwulirizibwanga bulungi. Tuzujirina naye ensala eyo y'abalamuzi bakulu basatu etuyambye amazima agwe n'enkola nungi kugaruka mu nsi yaffe. Bwebaba nga bakusiba nga tebakusibira mu mateeka. Kwebaba kukoma nga tebakumira mu mateeka. Reciting a judgment y'olwaleero bagisadde mu lupapa lwaleero eya wadwe Deputy Chief Justice Richard Butera, Justice Kakuru Kenneth, and omulamuzi mukuru w'ekkooti y'okubiri Kiryabwire. Yeyo etuyamba kati olwaleero judgment yetukana. Kanyihamba wano wategeereza nti singa wabaawo etteeka kkooti lyekyusaamu liba lirina ttandika kukola mbagirawo. Singa kkooti egamba citizen wa Uganda mujye mu kkomera, president, parliament, everybody's prisons bamu likulagindi bwebasi government yagala kujuliza wano kujuliza mu Supreme Court. Ono wasabidde abo bonna ababadde bakyalina emisango egyekuusa ku nsonga eno okufuna bannamateeka oba bajje gyali basobole okuteebwa mbagirawo. Bakyali mu kkooti n'olwaleero, bakyali mu nkomera n'olwaleero, baloya bagende bayambe oba bubuuka tebintaga baloyas bagende bagambe nti tusaba mukonde muningi gavumenti ya Uganda kubanga nakati tukyali mukomera. Nze nja kusooka manya amateeka kubajuliriza webaagala baje wano lwaleero bonna baje wano ngende nabo wa Chief Justice Oduru. Kinajjukirwa nti ennyingo eno ey'25 y'etteeka erirungamya enkozesa ya kompyuta n'omutimbagano lyaleetebwa omubaka w'amasekkati ga Kampala Muhammad Nsereko, naye nga bannamawulire bangi kw'ossa n'abalwanizi b'eddembe ly'obuntu baavaayo nga balaba nga lyaleetebwa mu mutima mubi omwali okukoma okwogera ku bannabyabufuzi abagufudde omugano okweyisa obubi wamu n'okuzibira ebintu gavumenti ebibeera bigisusseeko. Haruna Luwangula yakusakidde emboozi eno ku Radio TV Amasukkulumu.